po jako akawuwo. Abalivinga ne positively baberawo ne akawuka ka mukenenya babeera bulungi. Mu kaweefube w'okulwanyisa n'okwetangira akawuka akaleeta mukenenya omuntu asobola okumira empeke esinga aba yeekengedde omuntu oluvannyuma lw'okwegatta ezimanyiddwa nga PrEP mpozi n'okweyambisa obupiira bukalimpitawa wabula nga buno ebiseera ebisinga abaami basalawo okubukozesa ekintu ekiteeka obulamu bw'abakyala mu katyabaga k'okufuna obulwadde bwa mukenenya. Enkola eziriwo eziziiza omuntu okufuna akawuka ka mukenenya ddala zisinga kufokasinga ku basajja nti kondomu z'abasajja omusajja yagamba nti no either nja gikozesa oba sijja gikozesa. Kondomu z'abakyala ze baleeta zaali nzibuzibu abakyala ne batazikkiriza. Empeke eziriwo eza PrEP tosobola gimira nga munno tamanyi kubanga n'okutereka obuteresi akakebaabo kiba kizibu ate abaami abamu tebakkiriza abakyala kolaki kumira eddagala baba balowooza olimba oli mulwadde. Olw'embeera eno bannassaayansi baavayo n'okunoonyereza mwe bavumbulira akaweta akayitibwa HIV vaginal ring nga kano omukyala bw'akassaamu abatasobola kukwatibwa kawuka era nga mawanga ag'enjawulo batandika dde okukozesa akaweta kano. Naye waba n'akaweta kano kaba atlist kajja yenga yo omukyala omukuuma ate mu privately nga tewali ategedde mulala osobola okukajjamu anytime oyagalira kangu kasaasanya eddagala buli kanaku ddagala tonotono eriziiza omukyala ofuna akawuka ka mukenenya. Kyokka olw'ebbula ly'ensimbi wano mu Uganda abakyala bakyalina okusoomoozebwa okufuna akaweta kano era nga wano bannakyewa abalafu bano okulaba nga mukenenya agwa mu Uganda we gunaatuukira omwaka gwa 2023 basabye gavumenti ya Uganda ssaako ebitongole eby'amaanyi okukwasizaako abakyala ba Uganda basobola okutaasibwa. Ab'emyaka gyange n'abasingaku beetaaga HIV prevention measures twetaaga okutangira eggwanga obutafuna kawuka ng'ate abakyala abasinga bakeetaaga. So essaawa eno wekaba nga tekaliiwo tuba tugenda kukosebwa nnyo in terms of HIV prevalence numbers. So we tuba twagala okureducinga HIV infections twetaaga okumakinga sure nti all preventive measures ezikwatagana mu HIV weeziri. So kyetusaba gavumenti ya Uganda, PEPFAR, Global Fund ne bonna ekikwatako bwe baba basobola kino bakitukolerenga ffe abakyala n'abawala abato abagenda okubeera bababenja kubanga akaweta kano batakateekamu ssente tetujja sobola kaakisensinga. Shakira Namwanje nga ye mukwanaganya w'emirimu mu kitongole Kiyunaso asinzidde mu nsisinkano bannakyewa ab'enjawulo gye babaddemu ku Fairway Hotel mu Kampala n'agamba nti abaana ab'obuwala wakati w'emyaka 15 n'24 bafunye nnyo akawuka akaleeta mukenenya kale nga singa oba oliyawo akaweta kano kaaliwo bano tebaaligudde mu ntata kubanga ate be bamaama ab'enkya. Naye nga ekisinga okukola nti kiwa amaanyi abakazi okwekuuma nga tebakoze tebadipenize ku musajja oba yeekuumye bateyeekuumye ye aba yeekuumye kubanga abakazi tumanyi nti ffe tusinga okukola ki okufuna akawuka mu Uganda naddala abawala abato ab'emyaka 15 ku myaka 24. So yensonga lwaki tusaba akaweta kano. Obulwadde bwa mukenenya kikyali kizibu ky'amaanyi nnyo mu Uganda era nga bweyongedde nnyo mu biseera eby'omuggalo n'okusingira ddala mu baana b'obuwala abali wakati w'emyaka 15 n'24 wabula nga singa gavumenti tesseemu maanyi mu bintu ng'okuleeta akaweta kano okukatuusa eri abakyala okwongera amaanyi mu kulwanyisa okusosola abantu abawangala n'akawuka ka mukenenya olugendo lwayo olw'okumalawo mukenenya we gunaatuukira omwaka gwa 2023 luwandikoma mu kkubo. Doreen Nambiru yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. So zempulira kyabulya z'amaanyi nnyo okugira nga tebakafunamu oba nga tebakakozesa kati ng'ate baawaayo kye balina emibiri gyabwe. So saba gavumenti n'ebitongole ebirala bakwatire wamu